Obujulizi obwongedde okuleetebwa mu musango oguvunaanibwa abantu omusanvu abagambye okutta Maria Nagirenya mu mbadde ppikipiki namba UEO 939O ekika kya Bajaji Boxer ng'eno kigambibwa nti yakozesebwa abatemu. Nanyini pichipichi eno basasira Elioti anyonyodde kkooti nti pichipichi eno yajiwa omuvubuka omu ku bavunaanibwa ayitibwa Sharifu Mpanga ng'ono mu kugimuwa yamuwerako n'obukwakulizo omwali n'ensimbi ze yalina okumusasula. Wabula Kopriano Kasolongono y'omu ku bavunaanibwa asabye kkooti nti basaasira nannyini pikipiki eno alaga obujulizi obukakasa nti pikipiki yakozesebwa mu kutta Nagirenya era asabye kkooti nannyini pikipiki eno alaga obukakafu obulaga nti pikipiki ye. Kasolo era asabye basaasira annyonnyole kkooti obwaliwo obumu ku buwandiike obwakolebwa nga bamukwasa pikipiki eno ssaako olunaku n'ennaku z'omwezi nga bagimukwasa. Obujulizi obulala obuleetedwa mu kkooti mwe muli obw'essimu nga ye Kasolo omu ku bavunaanibwa asabye kkooti nti ye obujulizi obuleetedwa bupya era n'asaba kkooti eyongeze omusango guno kimusobozese okuyita mu bujulizi buno. Wano kkooti ewulirizza okusaba kwa Kasolo era omulamuzi Isaac Muwata n'ayongezaayo musango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokuna omwaka guno kisobozesa omuvunaanwa okuyita mu bujulizi obulala obuleeteddwa. Maria Nagirenya ne kitayimbwa Ronald battibwa ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019 oluvannyuma lw'emmotoka gye bali batambuliramu okubuuzibwawo okukkakana nga babaseera emirambo gyabwe ne gisuulibwa mu nsiko emukono. Wano poliisi yakolera wamu n'ekitongole ekikessi era ne bakwata abantu 7 emukono nga ku bano Isaac Ssenabuli akkiriza omusango gw'okutta era kkooti ne musiba emyaka 7 mu kkomera eruzira.